Olunaku lw'eggulo abamukulamuzi okuva eri abataano baweereddwa ebitanda mu ddwaliro lya St Francis Hospital erisangibwa Migera ku luguudo oludda eggulu. Abalamazi bagamba nti abataano bano basuse kugwamu maanyi ne bazirika kwe kubaddusa mu ddwaliro. Akulembeddemu abalamuzi bano Vincent Odongo agamba nti kuba basimbula okuva erira bannaabwe bangi bazze baddizibwayo olw'okulemererwa olugendo. When we are coming, we had some people who also fell sick. We had to forward them up to Migera here. Like an ambulance, if it was there, it would have helped in those scenarios. Wabula newankubadde abalemereddwa okutambula bannaabwe tebaweddemu maanyi. Mu bufube bumu, abalamuzi mu disitulikiti y'emiti ena ku kyalo Nyakazibu ku mugombola y'emaanyi bakedde kulamaga ku kyalo Noa Mawaggali gye yazaalibwa. Anti Noa Mawaggali ye mujulizi waffe awolereza kibuyondo kubanga yazaalibwa Nkazibu ku wali. Misa eno ekulembeddwa mu Father Barnabas baana ba Kintu atwala ekigo ky'emisingi n'akubiriza abakristu okunyolera ku Katonda ng'abajulizi bwe bakola. Nze kyange abajulizi ba Uganda bakola batya? Baagaana okusinza balumaali ne basalawo okusenga buli kristu. Abakristu balamaga buli mwaka ku kanisa eno ya Noa Mawaggali okujjukira ebirungi byakola. Bwe twogera ebule ennaku 11 okutuuka ku lunaku lw'abajulizi.